Okay, omulungi atulaba ku ARKRICH Media mugamba mutya mwasibye mta bibatambulira bitaka student muri bulungi bane mwebale kutula baba mikwano tubebaza mwebale kubera ko mwebale kutwagala bane mwebale kwagala byo tubawereza yemanya ne dobozi mpiti wa joy joy omubwati hey nenga mugamba mutya tuli wane no ne muganda wango ono agenda beranga ababuza ko ono mwamigwe mulaba yomu kubami abaze basibibwa abawagizi ba NUP gabo muzenga mukiraba anti drone zizenga zibabuzawo bazenga abamusinga babuziwawo mu bitundu ebyenjawulo abamukabangaliza police ne zibatwala abamu drone zibatwala abamu ne bakwatibwa mu biseera byokulonda so embeera gye muzenga mulaba ono yomu kwabo erage nabiranga atunyinyura byali bitya yayisibwa mu mbeera ki byajja bitya story aliyeta yonna tuula wano ku media ya fetovaako tugenda biranga tubikutuusaako eranga tukuweereza so yongera ku likinga yongera ku sharinga message jongereyo buli muntu asobola kubeera ngaagifuna muganda waffe ogamba otya ndi bulungi nyaba mpozi gwenya obulamu bulungi taata obulamu bujja kuba bulungi tebuna kubeera bulungi okay twagala obuuzeko ku balayi baffe babulira amannya go babulire ne wajje tusinzidde abalayi baffe aba ARKRICH Media mbabuuzizzaako mwenna tweyanziza nnyo n'okutulaba mwongere n'okutulagira bannange erinnya mpitibwa Kigozi Joseph nga ndi mutuuze w'ekatale Bukwenda kakati okusinziira ku kiriwo kukyantuukako be kyantuusibwako ennaku z'omwezi zaali 7 omwezi ogwa January. Yes. Abantu bendali simanyi zali musanga musanvu ogwekyo ne bajja ne bankonkona. Yes. Ne bampita amannya gombi ne bangamba azigulewo. Ne nsoka ne ntwala eddakiika nga 2 nga sinaba kugulawo. Yes. Ng'omwami ampita ne olw'ensonga nti nali simumanyi. Bwe yalemerako n'akonkona naye ng'ebweru mpulirayo enswagiro z'abantu ng'ekitegeeza nti baali bangi teyali omu. Yes. Empalizibwa n'enzigula kuba yangamba asobola okukola kyonna kyonna kyakola ki kyayagala okusobola okuntuukako olwagira n'enzigulawo olwagulawo bwe nti eddoboozi mu kusooka nali mpulidde lya muntu omu ni abantu ngenda okulanga balinga abantu 8 saasobola babala nti omu 2 3 nibwe gamba ekifaananyi kyewafuna obudde obwo baali balinga abantu nga 8 nga abasingako ku bba abantu nga 6 7 nga bakutte emmundu ze nali sirabanganako mu bulamu bwange bukyambaawo ng'ezimu ziriko n'amataala agaaka olwagira kasanamala okugula oluggi bwe nti omwami nansita amannya gange gombi essaawa 7 ezo ez'ekiro ne ŋŋamba nti wanji n'agamba nti y'ono kyenazaako awo amaanyi ganzigwamu ne ntula mu mulyango natula mu mulyango abaami 2 ne bayingira mu nnyumba bayingira mu nnyumba ne baza ne banoonya baali banoonya bye saati mu nnyumba alimu weka mu nnyumba mu kaseera ako nali mu nzekka yes sir ne baza ne banoonya bye samanyi babyali bicho babiki ne bati nkula buli kimu ntebe buliri biki olonga tuwa babuza konti afande kibuzibu ki ekyamazima natya sina kigambo kino wakankana yes sir sina kigambo kino babuza namaliriza bye baali baliko banganya mbale empale nenemo okwambala ninga nali mazo kujijjayo mpale bobe nyinyi bajinyambaza bakwamaza nga mwana muto bampa kitiwo bamfula mwana muto samanya ne banange so ne sari ne bajinkubano ku kibuga so olinde ku bana ye musanyu ebyembe bisekerwa byali byenda kubisekerwa omusajja omukulu okumwambaza kwegambala bira bakuzayo mu kiri ekitibwa ky'obuto ne sari ne bajinteeka wano ku kibega biga kubona yo nali nzijjayo ne nnema okwambala yes ne njiteeka ku kibega biga ne baŋŋamba tugende ne mbabuuza tulagawa kati nali mbuuza ntulagawa kwaliko omu yali akutta omugongo yali talina mmundu kyava nkuba kiboko 2 mu mugongo kati bwankuba kiboko 2 mu mugongo ne mugamba naye mbadde sigaddewo ng'akukuba oba ng'akwekubyakubya nga nkubira ddala kiboko ey'amaanyi ddalagala nga bona okuba kugambo b'ekisolo n'owulyanga okutuse ne mpulira nga nyongedde ddala okutuka kati wankuba ne mugamba naye sigaddewo awo ne bangamba galawo y'omwami yule yali ayogera oluganda naye nga bali abalala bo tebogera luganda nga boogera luswahili na luzungu olwagira kufu yali awo kumpi ne njiteekako ebisumuluzo waliwo omwami yabikwata kuba mu kaseera ako nagenda nga sinza 4
Nesimu yangi yali eri akubulire simu nayo mwami yali ajije kubulire. Nsimu. Najigatake bisomzo bina agena gabe kutte. Mm. Netufuruma. Mm. Katwe twafuruma olalo kutuka mu lujja wetu. Mm. Ndibanyamba ze kintu kiringa chikutia. Mm. Kasichala bajendaga. Mm. Muto kabali. Olumufurumye mu nyumba mtu se mu lujja. Bakwambaza echi echo chetuite echo kononza sikecho. Chibaita echo kokolo mu Uganda. Mm. Tuka murujja katiba nyamba ze chikokolonga sitala abantu bankwatano bankwatano yesebo kati nankwata ku mugongo bwati kuganga alinga avuga urubalo naye anda directing agenda ga mhm tutwatuka endo ule chigamu cha yoga ne bangamba yingira mu moto kana inga sira ba moto kawawe nyingira mhm ne banstro okugulu okumune bakuteeka mu moto kawe nino kugira kulinya mhm ne manyati kati ndenda kutula wenti yesebo olo mutima gwali otegedde chechi kutwaza Wona una sina chintu na chimuche natagedde ko yadde yadde na. Tebanyina kibagambye nti kino obulura abasajja kutwala. Nebo walaba drone eri. Mukusoka sama nyanja. Wasoka kwesika. Yo wali wajitegedde mbisere byo nti ye drone. Sasa wakumanya nti no ba drone obachi obula walaba motoka. Ebisere bye binyali ate inawa kuchaka nti drone. Erinya lyaliwo. Lyaliwo. Ngamba mujitu ulamu. Okay. Na uli abuli zinto kutana listegedde nti obantu dubu. Kubanga aliwo ikaka kokoro. Olwensonga nti nave wakanga bambiseko. Waji sanga kwa guruguru ko. Mm. Ah, natutula mu motoka. Mm. Twatula mu motoka. Nibavuga kaka banga, navuga kaka banga. Nenga baina amasimu ge bagenda bogira ko ensonga ati bayogira nga luswahili. Na luzungu. Na luzungu. Mm. Kana tebi oluswahili nga tosobola kutegeera dolo ensonga ati sirumanyi. Mm. Ne kugamba bibati bafu banga nyuranga ibateka mu luswahili tobitegeera. Nga tebi baza ko mu Luganda I mean mu luzungu byo obitegeera tegeera. Bitegeera tegeera. Mm. Bavuga ka distance. Ka distance ake bavuga olw'ensonga nti nali ku kitundu. Mm. Nga nsobola okuba map ne nkitegeera nti kati tuli wano wano tuli wano. Mm. Lw'ensonga alo ne bridge gye tuyitako ku express awo. Mm. Bwe twatuukawo omutima gwange ate ne gweyongera okutya ennyo kuba bayimirirawo ko. Mm. Endowooza bagenda kukubira wana amasasi olw'ensonga nti incidence ya Mando Senyange yali yakabaawo. Nga bannange. Nga esuddemu abantu ensisi. Era obwongo bwange bwasinga okumpeereza. Nsigala busigazi kusaamu kama Katonda. Ngenda okulyanga ku bridge tuvuddewo. Netuka ku lugudo lwa chorus. Okuva mu Katundu we banzija. Yesebo. Twatuka ku lugudo lwa chorus awo. Mm. Nga mpulya balina essimu gye bagenda batambulirako naye ng'oli aba wa direction wa wantu awalala balina okulaga. Naone batu kwa ningo direction tojitegeera olwenso nga tibayogera ngalo swaye nekati we najitegeerera baga tamwe linyali omuntu oyo gwemmanyi baga nti kibirango Moses nga temumanyi kati nemmanya ntugenda ewe jasula kubaye aine state jasula mbajita Zion eri waggulu yesebo twatu kaone tubera kawa akaseera Kawira kaka sira ngira okuliranga wali embiri kuganga alinga abali mukulwanagana. Ninga okulwanagana balinga abalaga nti wabamenya nyumba. Ngasira abayo ninga gampuli yabonzi. Ngo ulira okwesa okusensinga. Sensinga busensinga kati bakolebeti. Ngira okuliranga nti bakona waba kubyenda birwa munto baye yise. Nuvanya ndachikando zanga 15 awo. Ngenda okuliranga avayo bamukubanga akaba. Agabande munsonyi wensonga nti mumanye dobozi namutegera nti no yani nti no yeye bamugatta mu moto kama nali kati olo gwebagatta mu moto kabali bamuyitani bamuyita kibirango Moses ye namutegera lwensonga nti nze nali mu moto kanga mpulira biki ebife ebweru ne dobozi ne mane yensonga lwaki namutegera kati banabala bitwa bebankwata nabo bosa asuka kubategerera olwensonga nti Baine moto kabili. Yesebo. Abalabali mu moto kendaleri, katangana fetuli mu moto kendale yafu. Mm. Yalati twasoka kwetegera kumalanga waiseo na akaseera. Mm. Kati yao, batuvuga ko ne batuteeka abantu twasoka kutegera. Naye ne batugata mu moto kemwa abantu ne tuwera abantu bana. Nenga simenti bani bendi nabo. Mm. Kati moto kemu sama nyawaji yakwata. Kati ne yafu mubali batutadde. Nayo ndee tuvuga. Neba ku mfya soko tutwala musawo obuddo obwekironga tumanye nti babwakedde wate bunnacha olwensonga nti batadde ko ki ekikokoro batadde ke ekikokoro nebe twali tugenda mukubonga tutambula esimu zanga omusajja omwami omu yali azina kyavambuze ekibuzo na ngamba kusimu oyinako sente osobole gwo obutakubwa
Nsoka nensirika. Nga azini sente zagezaako kubuuza. Nti ku mobile money. Mobile money. Yaita buza za airtime. Yes, ebo. Nti ku mobile money yokuliko sente osobola obutakubwa. Nensoka nensirika. Kati mukusirikawo. Sati ya vankuba ekintu mugongo. Kubula ensonga nti naline wese. Tumanyi kiche yakuba. Samanyi oba nti oba yankuba mundu. Oba yankuba oba kyuma ki oba kisina na kyogera nti oba kyali kifaanana bwe kiti. Nensanyalala. Era sina kigambo kye nnamuddamu. Nanyongera nkuba emirundi emirala ng'esatu oba enaawo. Kale muli mutima nagumaaguma mu lw'ensonga nti twatuweza abantu nga bana. Nga kuwezeeko banno abalala b'omanyi. Kuwezeeko abalala bana. Naye ng'awulire eddoboozi. Ekingumyamu nti kale oba kati kufa. Kasasi sigenda kufoomu. Era omwami oyo saamugamba nti oba kuliko ssente oba tekuli ssente. Kwayambuuza pini namba yange. Ekyo kye kyankubya. Saagimugamba. Awo ne batuvuga ne batuvuga ne batutwala. Oluguudo kolasi waffe. Kwega oluguudo lwaffe ne nsinga okumanya. Kasita lwaggwako. Saasi wakutegeera nti kati waba tututtewa oba woba tukwata ki oba tukwata ki. Olw'ensonga oluguudo lwoba tomanya ate jjuka babeera bakubisse. Obanzira wano obanzira wano. Ne batutuusa mu kifo ekimu ekiro ekyo. Asooka ne batuggyamu engatto twagenda twambala abaali bambadde engatto. Nze saati nali sijambadde. Ne bagisuula wali kuba nafuna obudde obujeesibwa bwe nti. Bwe twatuuka awo ntegeerera abalala b'endi na bonna ne mbategeera. Kuba bwe twavangamu wali bakubuuza erinnya nga bakubuuza erinnya bakubuuza erinnya ne ngamba obudde ono naye tulinaye n'ono obudde tulinaye. Nga banno ba ku kitundu. Bonna ba ku kitundu. Era bonna mbamanyi. Awo ne batutandikako baasooka natuyira mazzi ne batusamba ne batukuba nga balina akantu kalinga akadiba ziringa tiles naye nga balinga eno balinga abakazima kalinga akadiba bwe bati. Nga balinamu amazzi ng'omaaso obasindika bw'ati ne mugendere ku kisenge eriwo ekyo n'omwana ajja n'abasindika bwe muti naye nga abasibye ku mpingu babiri babiri bwe muti. Naye nga amazzi ago babagamba galina okuggwamu. Okuggwamu batya nga gabakalidde mu mubiri. Sooka oleke. Bwe ba akanyako okugamba ke basibamu bwe basenanga amazzi. Amazzi balina bwe bagajjanga mu tanka zaabwe oba ttaapu zaabwe baleeta bulesi ne bayiwawo naye nga mwe muli eganga bwe nolaba ekinnya nga waliwo amazzi naye nga tegalina kkalira wabula galina kkalira oba ku mpale oba mu bingo oyina obuganyo. Bwekyo bwe kyalinga. Kati omutwe amalamu ekiro ekyo kale tetugamba nti siyinza kugamba nti oba twamalamu ekiro ekyo kyokka oba ennaku mmeka olw'ensonga tetwamanya budde nti oba kati essaawa ziri bwe ziti. Oba obudde buziba tebuzibye. Oba bwazibye oba bwakedde. Walinga yinzikiza. Walinga we. Amatala nga gaaka. Naye nga tosobola tolina access nabako bweru. Oba kulaba muntu oba ki olw'ensonga oliko neki n'ekikookolo. Kati awo olwagira ne basooka ne batuggyawo kkaate ne batuzaako mu bimotoka byabwe. Batuvuga ne batwala mu kifo ekirala. Era nakyo siyinza kimanya nti oba kyali kifo ki. Oba kifo ki oba twetoolooza nga bwetoolooza bizimbe byabwe ebyo. Temwamanya. Nakyo siyinza kigamba nti oba kyali bwe kiti. Yes, era ne bakuzaamu ne tutokyalingira mu mbeera y'emu ngeri eyasoose nga twakatuuka. Era nga bakuyira amazzi ne bakuba asambye ayina ki. Nga balina ebyuma byabiri nga magalo. Balina ebyuma biri nga ssekabuzo baze mmotoka. Balina kibooko zaabwe ziringa bonna olw'oba basobola amasannyalaze. Ebintu kuganga bakukuba omubiri gwonna gwonna ne gusannyalala n'oba nga n'okukwata tokyasobola wadde okukwata wadde n'akantu nga tulina kyosobola kukwata mu mikono ekyo tosobola wadde okukwata wadde okutambula twatuukanga n'awamu nga weewalula bwe waluziwo oti oba batukubanga obulungi oba obubi bw'embooko yaabwe nti esobola obutakuyuza naye ng'esobola okukuba kwegamba n'ekuzimbya omubiri buli awali akatuli ne wabeeranga akazimbya bwe kati ng'ogamba olinga gwebafumisa empiso bwe bati. Kati ng'olugero kwekwatako ku mubiri bwe luti nalonga longera kukulumya. Kati awaayitawo akaseera olwo nga tuli mu kadiba ako twamalamu ndowooza ng'ennaku nga oba nga nnya kuteebereza oba nga ttaano olw'ensonga tosobola obwongo obanga obwagenze. Awo ne wajjawo gurupu y'abasajja abalala kye baatubuuzaako kimu nti nno mwana abyeko nti tetunaba kunaaba. Olwo tusooka okugamba okulabira ku bantu abalala abataali aba gurupu yaffe ne babaako abantu bwe batukkiriza kizimba ekyo nga musobola okukikkirira bwe muti nga kigenda kyetutoola bwetoozi bwe kiti mpaka wansi mu godown atutuuseeyo tuggyamu engoye zonna tunaawa tufuna omukisa ogwo ogwozaako
kati yao. Abantu betwasanga kwe gamba, wetwasoko kumanyira konti ekifo kye tulimu we bakiyita. Gamba bo baba ali bakiru. Kati olwo mukuba twaleyo wansi, baba tute wansi okunaaba. Ngera tebaina kye bagambye nti gwotegere nti kale nti oli wa NUP era gye wagira era mutima olaka aliyo kimanyi nti bakututirwa NUP naye nga bonga bonga tebaina kye bakugambye nti kino bonga bo tebainanga nsonga nnambulukufu okuleka wano nga batokyalinga mu kanyaka bwe kali akalingamu amazzi mwe batuvugiranga bwe bati bakusindika ennyo mana akusindika eno bati nga yinza okubuuza nti gwani atawagira gavumenti. Mu mutima mulinga nawe nzokamba nti oba nsonga ya butawagira government nga te bateeka ku gamba olukusa buli omuntu abeereko ne kyakola kino kyawagira atenga n'abantu abantu abawagirwa beba abanominatinga nabateekawo nga nawe ne weeronderako kati otutuuka wansi eyo tumaze okunaabako nejjukira okunaaba kinno kuona abye ogenda kudda mu ngoye z'okola ki zoolimu zoobaddemu naye wanaona mu kusooka nze nebbanga lye twasooka okumala eno nze nga nz'omu we baali bansibidde ndowooza oba kale obanga yali lunaku lulamba oba lunaku lulamba n'ekitundu saamanyi kwe gamba obudde safu n'apatayita erya mmere nanywa bunyi ku buugi ndowooza okumala ennaku naye ng'akawunga kaaliyo akawunga ko kaaliwo ne kaasooka ne kannema kati bwe natuuka eri wansi ngamba nno kino kati kyeka kikoze eki kiganyi oba kigaziye kuba kati kuli oba baleese eki nina okukirya awo otandise okufunaafuna kwe gamba nga ku mboozi otandise okunyumyanyumyako n'abantu abalala b'osanzeeyo twasangayo abantu abalala balina emisango gyabwe egy'enjawulo n'abeniyupi nga nabo bangi ng'abantu baliyo bangi nnyo nga kugaba buli omu bwakwasitola engeri gye bamukwatamu tomanya nnyo olw'ensonga nti buli muntu asobola okwogera ekigambo banga yeetaasa obanga awaayiriza nze naleetegedde kwe gamba nti njogere byange ebyalo osaagala kwogera nti bungi awo olunaku olwo ne luziba wansi eyo nga tuli eyo awo okwebaka ne batuwa awantu we tulina okwebaka naye nga tewali kintu kyakusulako tewali kyakwebikka nga mulimu tayirozi zokka zokka kugakwegaako oyina okwebaka wansi awo azinyogoga mulimu mwemuli ekinaabiro mwemuli toyireeti ate wemuli era wemusula kwe gamba nga ebyobulamu kwe ga Katonda nga yataasa kubanga n'amazzi ge mulina okukozesa gali genyini agagenda mu toyireeti gemusenako ne munywa ekikopo n'osena n'onywa kwe gamba bwe bitonga byo nti bya Katonda kati awo ne twali twakamala ndowooza wansi ennaku nga bbiri oba ssatu olwo nga ne batujjako ebikookolo abatujjako ebikookolo waliwo gurupu y'abantu be bajja ne basoma amannya nga waliwo abasirikale abava waggulu abava eri waggulu ku madaala ne bajja ne basoma amannya wansi abatwala ababuuza bye babuuziza abamu nga babakomyawo abamu nga tebabakomyawo nga tumanya nti babatuttewa oba batuttewa naffe nga tubeera awo ndowooza nga tugaba naffe banaatuyita kati n'abamu naffe ngaera batugamba nti ezammwe musango ki tubaga nti mbeera bw'eti ne bw'eti agamba mwe bajja bata batugaba bajja bata tugenda okulaba tuwezezza wiiki wansi eyo tuwezezza eyookubiri yakusatu omwezi nago tuguyisizzaamu tugamba mbeera akyeri bwe olwo omukyali eyo wansi n'omwezi muguyisizzaamu embeera gye mulimu sinungi tebalina kye bababulidde kituufu kibasibya olwo just okuleka biri byokka byokka bye batubuuza ebyogamba nti mmwe baani abatawagira gavumenti bagamba nti bwe babatuuseeyo bakwata kofira wa people pani baba bateekako ne babako ebifaananyi bakikolako kati awo nga sinaba kutuukawo okuba nakyo bakinkolako waliwo akadde bwe batuyitirako ko wansi eyo nganzi kale ngagga nti bampitako basagamba nti batuyita ffenna bakuyita nga baddamu nga bakwambaza ekikookolo kyabwe ekyo nabakwambusa waggulu eyo balina ziwofeesi zaabwe eyo nga bakubuuza ebibuuzo bye bakubuuziza olwera ekyokubuuza abeera bakimanyi bolwakuba bateekawo ebyokulimbalimba ebyokukola ki nembagamba okusinziza ku bye baali bambuuziza kati bye bambuuza ekibuuzo pulaani bi gye mutegese kyeki nembagaba pulaani bi nze sigimanyi nze ndi muwagizi buwagizi wa nnoopu ekyo nekinkubya kibooka ewaggulu navaayo nga sitambula ekyo gantu oli muwagizi wa nuupu naye pulaani bi obagala togitegeera kyokka bo baagala obannyonnyole pulaani bi gyotamanyiiko
Kumonga ne walabwe waluzi paka wansi olo musuja ne gunkwata nasiba nga ndi mulwadde wansi olo nakulo nalo nolo. Kati yao. Bwe twali tugenda okuweza nga ng'omwezi awo nga baddeyo ne bakubuuza ebikukwatako oba gy'obeera maama wo taata wo biki oba mirimu ki gye mukola awo tebaatukuba ekyo nakyo ne nkimaliriza kati bwe nawezaayo nga ennaku zaalinga mu 36 oba 37 ne bajja ne basoma lisiti bwe basoma lisiti nga kwendi ffe gurupu yaffe y'abaana nga kwetuli ne bagattako n'abantu abalala baalinga babiri oba basatu awo batwala waggulu kwegamba mutima muli ne ngamba nti oba bulijjo nga baliba batwala oba batabutya oba bagenda ne babasuula oba ki naffe oba bagenda otukola nti bakoze investigation zaabwe baziwedde kwega tebalabye kituufu oba tebalabye eki oba ki kwegamba tubeera mu buganga byo twabivaako twabivaako olw'ensonga abantu be twali twaleka eno be twali tulina okulabirira nga twabikwasa katonda twakivaako twakivaako kati batuuse waggulu nga batuzizaako era ebikookolo byabwe omwami omu n'ajja n'atugamba wano ekikujjawo mazima go ekyo tunaakubuuza n'okitubuulira mu mirembe tuza n'okuwa ssente n'otamba n'okola kino n'ogenda adde ewammwe tusirikira ne wayitawo akaseera wagira nga basoma omu omu nga waka akasenge bakuyingizaamu okola statement statement bw'ogimala ng'era oddayo obadde otudde n'ekikookolo kyo ku mutwe kwekiri wayitawo ekiseera mwami omu awo n'ajja nga mukambwe nnyo n'okutusamba yatusamba kumanze nali nsooka ku mulyango bwe nti agenda kuba teke wano mu lubiriizi bwe nti ladde olwanuma nnyo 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 kati bwe yankuba teke nangamba jjako ekyo ekikoofiira njjako ekikoofiira nampita nangamba jangu wano wali ku mmeeza nga waliwo t-shirt n'enkoofiira t-shirt ezaki eza NUP eza NUP eza NUP nga ze ziriwo n'enkoofiira waja nangamba yambala tino namaanyi nangamba yambala nga tewalina kwogera wadde ekigambo n'ekimu n'ekimu wamala okwambala nankuba ekiko nangamba kola bw'oti owanike bw'oti mpanika omukono mpanika nankuba ekifaananyi lwankuba ekifaananyi nangamba genda otule wali nangamba zaako ezaako ekikookolo kyo nkizaako naayita omulala bw'atyo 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 ne wayitawo akaseera seera bwe kaayitawo ne wajja gurupu y'abasajja abalala era baalinga basatu ne babuuza muyina ki wano n'osoma by'oyina n'oyogera by'oyina n'oyogera by'oyina oyogera nga by'oyina balina sitowa zaabwe nga bagenda ne babikeberayo abako babiteeka naye nga tebabikulaze katola mu kaseera ako ne basooka ne batuleka awo era ne wayitawo eddakiika ne bagenda ne baleeta emmotoka emmotoka epakingira ddala ku mulyango w'ekizimbe mwe twali tokkirizibwa kulaba eri bweru ne batulekako ekikoofiira era omulundi omulala ne bakuteeka mu mmotoka mulinga era oli ku mpingu awo batuvuga batutwala mu kkooti olwo kkooti babatwala mu yaawa batuteeka mu semwayi emashindi kirimbuya kirimbuya awo ekikoofiira ne bakituggyako olw'ensonga nti nosobola n'okusoma ku bifaananyi faananyi biki era twatuuka mu kizimbe kya kkooti n'empingu ne bazituggyako ne babaako we batusitamya awo olwajja ne batusoma ne tugenda tusinkana mu maaso g'omulamuzi mu kkooti eyo n'atusomera bye yatusomera n'atugamba ekyasinga okumalamu amaanyi nti ennaku z'omwezi nga 18 olabibwako mu trading center y'ewammwe ey'Bukwenda nga omobilizinga abantu okwekalakaasa ng'olina enkoofiira z'obagabira olina t-shirt naye nga guba zirina anti maama wange nkyakugira gesewo ne tusooka ne tuwuliriza ffenna twamala okutusomera omusango gwe kinava mpanika omukono ne mugamba ow'ekitiibwa omulamuzi by'otusomedde mbiwulidde naye nga nze omu saagala kwogerera muntu mulala ekintu ekyo sikikolanga nako n'abantu b'oyogerako waliwo poliisi eriwo waliwo ne kamera erika amatabi ameka asatu etunudde mu nguudo zonna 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 omuwaabi wa gavumenti aleeta obujulizi obulaga nga ddala ku lunaku olwo nakulako ku kintu bwekikubanga kamera eba yalaga n'abantu b'oku kyalo mbamanyi era bw'anaaleeta ekifaananyi ekyo nja kumanya nti oyo gundi twali naye ogundi twali naye ogundi ogundi alimbye oba naye bamuleete annumirize omulamuzi yava agamba n'abaako bye boogera mu lulimi lwabwe olw'ekiramuzi nze ne simanyi olw'amateeka n'oli n'amuddamu mbwe agenda kuddamu akuŋŋaanya obujulizi obulala abuleeti kati mugamba okuŋŋaanya obujulizi obulala omulamuzi n'agamba nti atulimandinze batutwale emakinge
military barracks. Baba ajie no. Baba twala machine. Baba twala machine. Military barracks. Military barracks. Yes. Olonatuwa yali wiki emu. Kati mu wiki emu yali tenda kwa twali tununa ku mukaga. Ekiwandiko ne kijja. Ne batusoma. Ne batugamba tugenda bombo. Okusinkana omulamuzi. Batugamba tugenda bombo okusinkana omulamuzi. Yes. Twali twambadde uniformu zaabwe ez'abasibe. Batugaa tuzijemu, tugenda mu store, batuwe ngoye zaffe, tugenda mu store. Nitufune ngoye zaffe buli omu olugero yajiramu. Bamala okuzifuna nitujja ku kota gadi we tulina okulindira emmotoka. Bamaze okukakasa nti yegwe agenda biki biki empapula amannya bazze mbagasomye era. Batukwasizza abasirikale abalina otutwala ebombo mu military, ebombo mu kooti gye tugenda osinkanira omulamuzi. Nibateka motoka ziri awo zitraka zaabwe mpanvu. Bobo sitame batula bakifa bweru. Bino bino ebimotoka nga mubadeetera banu byanli. Aha, era ebyo mubavugira abasibe ba NUP awo. Kati ate wano emabega ne bateekawo abasirikale bangi ababeera batuddeyo ku layini we bati. Wano. Nakirabako ku mubirujje musowe rubaga. Bali bamuleeta. Bwe bati bali bamuleeta. Motoka ekyo bwe kityo. Gamba nga nemba mutambulawe mutosoba kuchuka n'otunula n'ogamba nti n'osayansi oba nti oba nengedde ku kipande bekisaleko oba ki kyobanje oba kiri ku lugudo bwe tewali tatosoba kumanya ne batuvuga ne batuvuga ne batuvuga ate tugenda okulaba batugamba tuveemu okuva mu kimotoka nga tulaba tuli Kashiri First Division. Yes, tugamba ye abantu abadde bagenda ate bombo ate kati kijja kitya okubanga tuli Kashiri tubeera waawo batuyingiza mu kizimbe ekimu. Waita dakika zaali ngano za 15. Ne wajjayo omukyala. Excuse me. Omukyala oyo n'atugamba nti awolereza basivilian abatali basirikale naye nga bavunaanibwa mu makooti ag'amagye. N'atubuuzaako n'atubuuza buki bwe kyali naffe ne tumunyonnyola naye n'atugamba nti agenda kutuwolereza. Nagamba okuleka omuntu nga oba olina looyawo gwe nga omwesimu ya looyawo ng'ayogera ne looyawo oba tolina looya omwesimu z'abantu babiri ng'abakubira nga basobola okubaako engeri gye bajja okweyimirira kati bwe namuwa essimu z'abantu bange babiri samanya bayogera nabo budde ki oba budde ki kye namanyaako bwe batuuka awo okola olunaku lwennyini nnyini oluzaali nakoze omwezi oba zaali 17 nabasabye 5,500 buli muntu gwe baali basibye magade tebeetegese na 5,500 awo nabaako engeri gye baayiiya ne batusuza ku mubalakiseeyo naye mubalakiseeyo ate era baasasulayo ebyo twabiwulira nabuwulizi nga biva mu bantu baffe tebalina ssente ze baateeka mu basirikale okusobola otusuzaawo awo kubanga abatazi baawo abandi bongeddeyo baali bagenda tutwongerayo yes, yabagamba sente kabajana zeje 5,500 enkirawo olwo olunaku yani babaako bwe batusuza mu balakisaawo mukuba ku mmere yaabwe tetwaliko biki biki bwe batubyo tunga era babyogera sima ku security yaabwe balina atogyongerako kati olwagira olunaku nalukya abantu bamune wajja ne abantu bafe ne bajja buli ayinanga 5,500 ogenda okulaba nga bakusomye ogenda waliwo omulamuzi nga tuyogera bigambo bingi kasoba na atano go nga bakusoma wali nga bagenda basayininga ku mpapula zo nga bakugamba gende ewammwe bwe kityo munnange bwe kyali so bwe omuntu we mwasimatuka ekomera okay omulungi atulaba ku ARKRICH media yu story y'omwami ono wa omuwagizi wa NUP kozi wano bayita wa aha abera ekatale ye badde story ye nti bakubibwa emigo mingi nnyo bwe yalinga atwaliddwa mu kkomera gye basooka omusibira gya tategera nga story omuze mugiraba ate bwe yalinga ateebwa ne bamuteera ekakiri yajibwako 5,500 okusobola okubeera nga bamuta so nga emboozi ye nga bwezoojuulira nti babakubanga emigo nga bamugamba nti gwani atasobola kuwagira gavumenti eno eriko
lwaki wagira kyagulanyi. So ebikolwa biringa ng'ebyo ffe nga ffe tubivumirira era tongera okubivumirira ne sekuvumirira yenna nti bwe mubanga mu butuufu mwasalawo ne mugamba katugende mu kalulu tuvuganye lwaki ate abantu abawagira omuntu omulala nga tebawagira gwe lwaki ate abantu obayisa bwotyo. So ffe tubivumirira naye nga batulaba mwe bali kubeerako mwe bali kubeera nga mutulaba mubeereeko temutukoowa ffe tukyabaleeta ebintu bingi nnyo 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 tukyabaleeta epya bingi nnyo tukyabaleeta abaana bangi nnyo abafaananako ngonu n'abaakubwa okumusinga nabo gye bali neeba wakasente ne bakagaana n'abahakkiriza nabo gye bali buki buli muntu kisinzira ku ki ku mutima gwe. So tetugenda beera nga tusooka wano ebadde emboozi ya omwami oyo nga we mumuwulidde amanya sigadde ndi joyjoy mubeereeko bamikwano mwe bali tulaba.